Misa ya abasomesa etandise kusawa nya ezokumacha. Ngekulembeddwa omutiibwa Kalidinaali Emmanuel Wamala. Ngayambibwako omumyuka wa Ssaabasumba Bishop Christopher Kakooza. Ne bakabona abalala. Abasomesa bakuza olunaku lwabwe omulundi gumu mu mwaka. Era nga bano be bayamba okuddukanya emirimu gya Kereziya okuviira ddala mu bisomesa ebigo n'okudda waggulu. Omutiibwa wabaddayigiriza mu miseno awadde abasomesa amagezi okwewa ekitiibwa nga bakola emirimu gyabwe kibayambeko okola emirimu emirungi egyegombesa abalala agasseeko nti abasomesa bayina okubaako emirimu gye bakola emirala egibayamba okufuna ku nsimbi nga bu bizinensi obutonotono Ye akulira abasomesa musaza lye Kampala Reverend Father Achiris Mayanja asiimye nnyo abasomesa olw'omulimu etendo gwe bakolera Kereziya Tuongeremu obukodyo obupya mu kulangirira evangeli ya Katonda evangeli tekyuka naye obukodyo obwo bwetaaga okukyuka esobole okukola amakulu Mumulembe kwa feguno. Abasomesa batonede Kalidinaali ebirabo ebyenjawulo era nga babiwaddeyo masaza gaabwe ge bajjiddemu ku mukolo guno. Ssaabasomesa w'essaza lye Kampala era nga yayogedde ku lwa banne ategeezezza nti omulimu guno agwenyumirizaamu era n'akunga banne bongeremu amaanyi. Gukuteeka wakati mu ntabiro ya Katonda. Gamuli n'ekikuwa courage. N'oga nti abakristu bonna abali eyo baalula mu nze nze gwe baalundawo alo kino kimpa amaanyi. Emikolo gino gibadde ku kijjukizo ky'omutuukirivu Andereya Kagwa nga kye kimu ku bifo ewattibwa abajulizi okwali Ponsiano Ngondwe Atanansi Bazeketa Dennis Sebugwawo ne Andereya Kagwa eyabulwamu ekifo kino eky'emunyonyo Crowkede TV nze Josephine Nakaunde emunyonyo.